Kakati nagenda olwo Nakimuli taliiwo, nengenda ne Abdallah ne Saveya yo weene gyendi ene waffe Butambala, ne mugamba ekyapa oba tondabye wano okuva balonze Nalubwama ono n'ono kibawe nga kiwedde. Amagamba Saveya balina Abdallah ne naye ku Winton Road. Kakati ekyapa bwe kyaggwa nakwata ekyapa nga simanyi pulaani ye. Kakati ne tujja wano okola olukuŋŋaana. Kazi akoze olugezigezi bwe yafuna ekyapa n'agenda wa looya n'akola power of attorney y'ekikwangala ng'agamba nze ne namwandu tumuwadde obuyinza. Kati sigiri yange ogiraba yapanga eno esi yange ya Hadija, esi yange tewali. Tunagenda polisi nenkola sigini kyange yange eri 6 leta akalamu tuyisizeko wano tulabe eyiyo bwefaanana. Aha, yange ebeera bweri. Katulabe ne kweri. Nzirina muno eno kandabe bate buli kiwandiiko. Atwala. Another one. Katika tulabe eri ate gye bagamba nti wasayininga no obukulu n'obukuba. Kakati signature ye entuufu yeno gyasayininze emirundi ebiri. Naye wansi olaba waliwo Haji Bule Tabani ne signature eri. Eno nno bekiwandiiko ekiraga nti yali agambye Nalubwama titajja kusobola kubanga obuvunaanyizibwa abutwala, wabula ye agenda kuba abivaamu era n'asayininga. Katugende mu maaso. Ekirungi yali azze n'ekyapa ne tubeera mu luggya tuteesa ku by'olumbe. Okambagira alwo Kambagire nga yakutte ekkalaamu. Abaala abo ne bakuŋŋaana. Nali simanyi nti akoze pulaani. Bwe yatwala ekitabo n'apulaaninga bukiba anabba ettaka. Muli mu ddaame temwalimu tiri abawala. N'akola eddaame n'awandiika empapula zigende wa administrator general nti nze ne Mukasa ne Sheikh Kasooba ne Malege tubalemesezza okuddukanya esseeti yaffe. N'olwekyo tusaba tukole ki? Kaakati abo abawala yali amaze okumanya nti bano bali weakness yaabwe yali yakufuna ttaka. N'agamba lyaffe abawala. Ne nzijawo ne mbagamba okusooka ono Nakimuli bwe mmala okufuna power of attorney eno ne mugamba bannaye ngenda bateeka mu kkooti. Nakimuli ne beegayirira ne bagamba bwe najja wano ne bagamba n'ekyapa nkiwadde Nalubwama akiggyeyo naye nze temunjulira. Kati ye olw'okuba abawala yali amaze obayisaamu bino amanyi abantu bo ndowooza yapima amagezi gaabwe n'abagamba nti ettaka ery'ejjagala yiika 330 lyabwe. Kati abawala ne baleekaana ne bagamba gwe genda bwe tuliba tukwagala tuli kuyita. Ettaka ejjagala nga teri nga teri ttaka jjagala gyeriri nakati gyeriri. Naye ki ekiririko? Wanje ki ekiririko ettaka eryo? Ettaka eryo yajja n'alitu kasa yafuna power of attorney eno n'agenda mu land office n'atandika okulisalasala. Ne ngenda nteekako caveat otakola ki nakati nakati baziggyeeko nnaku zino ng'era alimbye Nalubwama nti manya alimbye oyo omuwala nti nkuwadde yiika 7 mu mmeka ng'abaddeko 7 n'omusobi awo. Ate bwe yagenda okukola ekyapa kyali kya yiika 2 mwezi naye nga kisoma 87. Ne bagamba no ekyapa kino omukazi abasibe n'akane lwaki mukijjeeyo? Kaakati ekirungi bwe baatambula bituuka wano okwabya olumbe ne bakola ebbaluwa. Nga ndi awo mu nnyumba bampita n'enzija ne bagamba bonna baze kitaawe bano amaze obbafumba kati olwo amukwanye azze gy'ali luli ba tebakkaanya. Kati badda gy'ali ne Malege n'amukwata n'agamba nti kati tuwandike ebbaluwa, tetujja kusobola kwabya lumbe luno, tuwandike ebbaluwa ezigende ew'omukulu w'ekika atukirize wabye olumbe, gambe nti Lukambagire talina ttaka. Kati obubbi butandika bintu ebi. Akoze Powerton nti nze ngimuwadde, azzeeko akkirisiza bano tuli mu ddiiro lya Lukambagire ti aa twabye ennyimbe tulyoke tukole ki, tebajja kutukkiriza. Nze ne mbawakanya ne bagaana. Kwata ekkubo ne bagenda omukulu w'ekika e Bulembeezi, batandika okulanga ne nkola ki, ne ŋŋenda omukulu w'ekika e Bulembeezi nga tuli n'ennubu ne nnyimiriza ennyimbe. Ennyimbe kye yakola ssaawa 6 n'agulirira katikkiro w'ekika eky'Effumbe, ne baddako ne balanga eggulo limu. Kye nali nkoze ekiyimiriza n'ebbaluwa ekika ne banyiiga, tebagamba tewalikoze ekyo. Omukulu w'ekika yawandiika ng'ayimiriza olumbe. Kaakati bano ne bagenda ate ne bamuguli ne katikkiro w'ekika ne bamugula n'ata olumbe. Kaakati eyo enamba 2 bagenze bagambe Lukambagire talina ttaka, batandika kwabya nnyimbe. Ate bamala okwabya ennyimbe ne ngenda ewa administrator general, olwo asinziza amaanyi ayabiza ennyimbe ne ŋŋamba si nsonga. Bano baali tebakimanyi nti afumba mutwe kutukwata ttaka atandika okulutunda. Kaakati eno ejagala naliseyo caveat bw'afuna enankani eri amaze okufuna ekyapa n'agenda n'asalasala mu ttaka ng'alisala mu mannya ge yekka okutali nnamwandu. Wano olaba fasi gundi bwe yali agenda okusala ng'alitadde mu mannya ge yekka Nalubwama Nalubwama. Kati wano anti Lukambagire yali atunzeeko yiika zino 50. Aha yekka aha Nalubwama. Kaakati eno ekyo nenteekako ebyapa bino caveat. N'addira ekyapa kino 57 n'akiwa Nalubwama n'akiwa Nubu ne gundi n'ono omulenzi ne banne bantu 5 nga balimba amaze bawayika 7 bajjako caveat ne bajjako caveat. Ekyaddira kyali ki? Kaakati n'atandika okutunda nga tekuli caveat. Ekyo kaakati ye mukulu w'ekika ne mbivaako ne ŋŋamba kasa ebintu byabwe nze mbadde mbataasa butaasa okuyimiriza olaba olumbe omukulu w'ekika katikkiro w'ekika ky'Effumbe otegeeza ab'enju genzi Kamadi Lukambagire obutagenda mu maaso n'okwabya olumbe olw'omugenzi okutuusa nga olumbe lumaze okuyita mu mitendera emituufu. Ensonga zino muzitwale nga nkulu nnyo. Ow'essiga Ssempala e Bulamba ow'omutuba gwa Kiraalire ow'olunyiriri Ssebizizi wamu ne kaakati n'awandiikira n'awaako ero Siggombe Entebbe. Kaakati omusajja olumbe anti kati olwo baasaba olwo bagenda kuwabya nkeera. Akati olwo nze ne mbivaako okumenyawo ekibadde kiyimiriza okwabya olumbe. Ate Katikkiro y'emu ne yeefukirira bino babitwala ku CBS, ate n'alagira bano ate baggulewo olumbe. Kitundu kyaffe ekyokubiri ku mboozi y'abaana n'abazzukulu b'omugenzi Haji Lukambagire Kamadi ow'Eggombe kigenda kuba kikoma wano. Naye okusoomooza nze nkutunuuliza ofiisi ya Administrator General, tusaba obuyinza obuweebwa abantu okuddukanya ebyo emmaali y'abagenzi ne mutuuka n'obbawa olupapula bagende bagabe oba bagabane. Wayita ebbanga tusaba mugendeyo mulabe ddala kye mwateeka ku lupapula kyakolebwa oba nedda, kubanga abasinga kasita bafuna obuyinza obwo abamu bakola kimu kyakunyigiriza bannaabwe n'okubatundako ebyo balina ate okuba nga mbadde Nakacwa Mwalabya abiri. Naye tukusuubiza mu kitundu kyaffe ekyokusatu tujja kutuusaako Mariam Nalubwama oba ab'e Kawempe gwe mmanyi nga kansala wammwe Mariam Nalubwama, wamu ate n'abakulira eddiini y'Obuyisiraamu nga boogera ku maali ya mulekwa. Sula bulungi.